Cookinga. Jamil Mukulu ngono yakulya ADF amaze ebbanga nga yeetali amawanga omuli Uganda ne Congo so nga bagira ne yeesolose Tanzania ng'akola obuyeekera. Ono ajjukirwa nnyo olw'ebikolobero ebikolebwa mu Uganda wamu ne Congo. Ekisinga okujjukira mu Uganda be baana b'ekicwamba Technical Institute be yakumako omuli 1998 kinana ku bo n'abata. Mu kuwandiisa n'okutendeka bamwegattako, Mukulu tasosola bakazi wadde abaana. Bano bafuna okutendekebwa okw'enjawulo naddala mu bibira by'eKongo. Mukulu yennyini yabalisa ekigambo. Ekiseera kijja tukwatagane naye, Allah asalewo wakati waffe naye. Muli rede? Allahu akbar. Mu kutendeka kw'abayeekera bano, Jamil Mukulu nga yasooka kubeera mu Katoliki n'asiramuka teyerabira kulembeza Katonda. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atusonyiwe ebyo byonna ebyatukyamako era atunywereze ku mulimu guno, afuule emitima gy'abantu nga gituwagalira, nga gituyaayanira era nga gitujjumbira. Essira abadde alisa nnyo ku kyabagoberezebwa okugobera ebiragiro n'amateeka okusobola okuwangula oyo ye gw'ayita omulabe. Batawaana, babonaabona okuteekateeka, okuyiiya, okwerekereza kino, okwerekereza kiri, ate nga bwe beeraliikirira Mukama waffe tabaraka wa ta'ala nti tabeeranga kino kye nkoze kirimu ensobi, kirimu ekimunyiiza. Mukulu emundu ye temubeera wala ng'ogasseeko obukumi obw'amaanyi naddala ng'ali mu bibira gy'atendekera abantu be. Baatendekera badde enkola y'okubazzaamu amaanyi kagwe musana oba enkuba. Wana waishamaliza mafunzo, wanataka enda lakini tu wanawacherewesha, wote wanapenda kugombana, baga la kuwana, waga mbanti baga la kuwana. Ekisinga okwenyamiza be baana abato abatendekebwa mu buyeekera buno natamanya obaoliawo na kigendererwa. Bo abakazi n'abaana abawala balina okwebikkirira ku mitwe mu mbeera gye bayita ey'obutatyobola ddiini. Olw'okuba nga abayeekera ba ADF abakulirwa Mukulu batawaanyiza nnyo eggwanga lya Congo, amagye ga Congo asalawo okuba enganga okusobola okubafumula. Eno y'emu ku nkambi Mukulu ne basajja be mwe baali babeera amagye ga Congo gye gaalumba omwaka oguwedde. Muno baasangamu obudukulu obw'emisumaali nga abazizza omusango mba kusibira awatali kufuna bwekyusizo. Emiti emiwanvu nga gino gye bakozesa okuketa omulabe era nga waliwo alina okubeera waggulu eno buli kaseera asobola okutumya ku balala. Lyeribadde essomero ng'abaana basomera wa? Nga basomera wa ku mpanga ezo. Omudumizi w'amagye ga UPDF Jeno Katumba Wamala yalambula ebifo bino amangu ddala nga amagye ga Congo gamaze okubyezza. Eno kampu eri emabega wange bagiyita kampu Kabira, naye nga badde ne kampusi nnyingi okuli kampu Medina n'endala. Kampu Medina Mukulu Jamil Mukulu gy'abadde abeerera ddala. Mu mwaka wa 2013 mutabani wa Jamil Mukulu ngono Yasani Nyanzi yali akwatirwa Kenya yakomezebwa ku butaka era n'asalawo okusaba ekisonyiwo. Ono wabula yategeeza bannamawulire nti takiwanga kitaawe asobola okukkiriza okuva mu nsiko. Okusinziira nga bwe mumanyi tasobola. Tekimanyiddwa obanga okukwatibwa kwa Jamil Mukulu kunanafu y'aba ADF oba baneeyongera okubeera befujjo.